ebifo mwe abali mu myaka 65 okugenda waggulu ebifo bye mutuddemu bazzukulu bammwe be baali badde babituddemu olw'ensonga ti omuntu w'emyaka 65 alina omwana ow'emyaka 4 nze ali mu Uganda n'engula uniti y'amasannyalazi siringi 99 ng'amasannyalazi gali wano bannayuganda mwenna ekigambo meenunula kitegeeza nti omuntu alina gafiiringa nga ye togankakatikako bukakaatisi gavumenti yali badde egamba nti amazzi tugalina wano tubawadde omwezi guno temugenda kusasula mazzi mmwe mwenna abakozesa amazzi aga national water amazzi nga gabwerere n'ofiiringa ki independence ne tosobola kufiiringa independence nga unity y'amasannyalaze siringi 99 tosobola kufiiringa independence ng'ebinnya bijjudde mu kibuga naye ng'abantu abawa omusolo bali wano Kampala emisolo gyonna egiyimirizaawo eggwanga giri wano Kampala naye ate wasinga ebinnya tosobola kufiiringa independence ng'abamu babasonyiwa emisolo abalala tebabasonyiwa misolo bassebo ne bannyabo yenze Kakooza Fred the man. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaze okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 94 729 oba noti 78 29 52 155. Kale so lero independence tulina Honorable Kakooza Fred. Oludo oluvuganya government oba olugibwabula nabo balina engeri gye bakolamu ekyabwe ne government naye n'engeri gye tegekamu ekyabwe. Otegeddeko government lero gye badde etegese okuza ameefuga ag'omwaka guno. Of course government kigikakatikako kiba kyateekwa bayino kikola kigikakatikako okukuza ameefuga naye ekibuuzo nti nga ameefuga tugakuza tulina tutuuseewa tutunuulidde gye tuvudde ne tulaba we tuli naye tulagawa nga Uganda yeefuze ekyo kyekyali badde ekibuuzo ekisinga obukulu naye nga kyekituufu tulinako gye tuvudde nammwe mukkiriza abavuganya gavumenti of course tulina ye of course tulina we tuvudde boza akatambi emabega oluza Uganda evuddewa kulaba ng'etambula paka kati okuvya ddala emabega yameefuga ojjukirako yali president kiwegajjira bwe tubanga twogera ku meefuga ago gaaliwo ku mulembe gwa Obote era Obote yatuleeta meefuga bw'amala okukwasibwa bendera n'ebisumuluzo eggwanga ne litandika okutambula ate ne bajja balitaganjula awo mu mbeera y'amiini nenga obwetwaze tumaze obukola ki naye kakati ffe ng'abataaliwo mu myaka egyo we tutegeeredde nga tusoma ate we tusomedde ate gwe mulembe gwe tulimu gwe tutambuliramu gwa Yoweri Kaguta Museveni omwami oyo kati olina okumbuuza ebikwata ku mulembe gwe ebyo bye bituufu oba ombuuziza ebituufu mu kiseera ekituufu n'obudde obutuufu. Museveni naddira ani mu bigere? Museveni engambo zigamba nti yaddira Obote naye ebiwandiiko bitugamba nti yajjako Titookero Lutwa kakati kitegeeza wakati w'Obote waliwo Titookero Lutwa kati Titookero Lutwa ono gwe yajjako newankubadde yali agobaani Obote kakati ffe tubala nti yadda mu bigere bya Titookero Lutwa. Eggwanga lyaliwa ebiseera ebyo jjajja Museveni alyoka atayingirewa omukintu kiyinza okuba ekituufu kibuuza ng'ombuuzizza biki ebyaliwo bye tulabako kiyinza okuba ekikyamu okumbuuza ti mu kiseera ekyo nali muto kati ebyo entambula yabyo sisobola kukuwa kifaananyi kituufu naye bye tulabako bindaga ku mulembe gw'Obote n'Amiini waliwo ebyali bikolebwa kyesisobola kwerabira nze mukadde wange yaŋŋamba nti yasomera Bwerere Makerere ekyo sisobola kukyerabira
yasomera bwerere Makerere. Kakati guno omulembe twakola vice versa. Vice versa gye twakola. Ate yo egamba nti primary ne secondary basomere bwerere, university tusasule. Eyo yenjawulo yakola ki? Era bakadde bange baŋŋamba nti mu kiseera ekyo eddagala lyalimu mu malwaliro. Eddagala lyali mu maki? Malwaliro. Mu kiseera kino eddagala teririyo mu malwaliro. Vice versa yeyo vice versa gyenzi nkola ki? Nkugamba. Mu kiseera ekyo baŋŋamba nti abasomesa baali basasulwa bulungi ng'era value yaabwe etegerekeka. Mu kiseera kino bayawulamu emitendera. Basayansa babbeeyi abatali basayansa babalekayo naye nga bonna basomera emyaka gyegimu era ababasomesa bebamu mu masomero gegamu mu university zezimu naye bali ne babasukkulumya abala ne babakola ki ye vice versa gyenzija nkugamba. Mu kiseera ekyo abanaddiini baali bali ow'emyoyo nga naawe owulira nti ddala kye bakugamba kyekyo ng'owulira nti kyekyo. Mu kiseera kino kiri vice versa. Bw'olaba abanaddiini abawagira ebisiyaga, bw'olaba abanaddiini abatakkiririza mu mbeera nti eggwanga likyuka, bw'olabira abanaddiini nti bano simanyi babatukoze ebyakibwetere, vice versa. Nabo bakyuse ku mulembe guno ko bakyuse. Mulembe kuno bakyuse. Omulembe guli nti gwe mulembe ogwalimu enguzi nga tewulikika. Omulembe guno enguzi ewulikika okusinga ebikolebwa. Naye yaliwo okuva emabega. Yo yaliwo. Naye nga tewulikika ey'olwaleero ate ewulikika okusinga ebikolebwa. Mu mulembe guli twaliranga ba minisita abatasukka 23. Mu mulembe ebitundu tambula bulungi nnyo. Ku mulembe guno w'olabira ba minisita 81 naye nga obeera ne mu parliament nga n'abali mu parliament tebamanyi banyaga aba minisita. Ababaka tebamanyi banyaga aba minisita. Era nga bw'oleeta ekibuuzo kati n'obuuza abaana nti ani minisita wa internal affairs kati mu classes oba mu primary bayinza okugamba kirunda kiva edinda kubanga bakyuka ku makya emisana n'olweggulo. Kenya balina ba minisita ndowooza 36 naye nga Kenya nnene okusinga Uganda obunene nnyo ne population nnene. Tanzania balina ba minisita 4 something bali mwana. Uganda entono ku nsi ezo tulina ba minisita 81. Ensi ezitusinga obunene teziweza ba minisita 80. Awo nkugambira nti ebyaffe tubikola vice versa. Kenya parliament yayo erina ababaka batawera 2. Tanzania parliament yayo erina ababaka batawera 2. Rwanda parliament yayo teweza ababaka 15 ne Burundi. Mu Uganda tulina ababaka 5 ebintu tubikola vice versa. Tukaaba obwavu naye nga tumanyi sente wajje ziggwera mu nguzi, ziggwera mu bulyake, ziggwera mu misaala egyaba abayiseeko. Omuna Uganda akitegedde emisaala sente z'Abannayuganda ziggwera mu misaala gyabo abayiseeko. Bw'oyogera bino bw'oti nti emabega ababaka abaali batono ng'ebintu bitambula, embuzi yaliwo nga weeri naye nga tewulikika. Essaawa kati ababaka bangi, enguzi eyitiridde obungi, abakumpanya ssente bayitiridde obungi. Omuntu atulaba mulimbo ng'otafuna kirowooza nti ne gavumenti eriddako ng'ono avuddeko tebali eyongera bungi n'enguzi neeyongera nnyo kimu nekyeyongera. Tulina solution. Nze ng'owa National Unity Platform agikkiririzaamu ng'era nkakasa nti pulezidenti wange Kyagulanyi. Tulina solution. Nga solution etamulate munyigiriza abamu ba minisita bakendeeza. Solution bwongo. Gavumenti yaffe yaba bwongo. Ndowooza ekibuzo kyali badde butya. Ekisooka gwali mu ofiisi ya gavumenti wenna ng'omanyi nti osukka emyaka 65 ng'oli mu ofiisi ya gavumenti ng'osukka emyaka 65
mu gavumenti yaffe ojja kubeera muwabuzi naye nga tuli mukozi wa gavumenti ng'asasulwa olw'omwongedde ku nnamba y'abantu abalina olya ssente ajja kuba muwabuzi omuwabuzi ajja n'asomesa n'atuwabula n'omuwala we ensi n'akola ki ebifo bye mutuddemu mu kiseera kino bazzukulu bammwe baali badde babituulamu so si n'abaana bammwe ntegeerekese ebifo mmwe abali mu myaka 65 okugenda waggulu ebifo bye mutuddemu bazzukulu bammwe be baali badde babituddemu olw'ensonga ti omuntu w'emyaka 65 alina omwana ow'emyaka 4 alina omwana ow'emyaka 4 omwana ow'emyaka 4 alina omwana ow'emyaka 23 olwo ng'azadde kubanga omuntu azalira ku myaka 18 kakati tumbale nti alina emyaka 23 oba 24 olwo amaze okusoma emakerere omwana oyo amaze okusoma emakerere alina kutuula mu kifo ky'oyo w'emyaka 6 oba 65 kyekyo kyenkugambye nti gwe ali mu myaka 65 ng'okyali mu ofiisi eyo otudde mu kifo kikyamu mu budde obukyamu at least awo omwana wo w'emyaka 4 ye yalibaddewo nga naye yeetegekera emyaka 2 okulita yalinga omulimu era bw'oba tolina kye weekoledde emyaka 65 ng'okyalwana gavumenti ebenga ekuyamba osigale ku mulimu nti gwe watusala amagenda n'amadda n'abaana bo wabasala tokubye nnyo egyo emyaka 65 gibeera gya kwebuuzibwako ng'oli mu kyalo oba ng'oli mu kibuga otunuulira ebyo bye wakola by'olabirira kati ng'abaana bajja kukukyalira nga bava mu mawofiisi olwo n'abazzukulu baba batandise okufuna emiki naye gwe woba okyalemeddeyo osuubira onoomulala ye agenda kukolawa kakati ani agenda okukolerera ani kakati taata akolerera omwana amaze okusoma emakerere eyo vice versa gye nkugambye ebintu byatutabukako ku mulembe gwa Museveni era mwami Museveni nga bw'otuyita abazzukulu njagala obeerere ddala nga okimininga nti abazzukulu kati balina okujja ewuwo okuleetera ebyasava okukulabirira nga gwe otuwa bigagu naye tokyasaana kubeera mu gavumenti ekituufu tuwe ku mukisa tugatte tofaali ku ggwanga lyaffe nga tukyalina amaanyi nga tukyali soba ng'obwongo bukyakola nga bukyali fresh President Museveni ng'ontunuulidde nze Kakooza Fred nkusaba otuwe ku mukisa nga tukyalina amaanyi nga tuli soba ng'obwongo buli fresh okusobola okugatta ettofaali ku ggwanga lyaffe ebintu bino kansala bitunanubirawapo osaba omukisa okuva ewa president naye tetulaba embeera nga bwetambula president waali tulirawo tiimu muhozi project ejja naye agala kujja kuba president really gavumenti eriko ng'ekulemberwa president Museveni yinza okukeera ku makya neewa ekyanyi abantu mu abagivuganya nga luwo n'omutabani naye ali wali ajja sikirinaako buzibu mu mwami Museveni bw'aleeta mutabani we at least mutabani wakulembera yadde ebbali oba wa kamera ondaba bulungi n'abandaba mu ndabe bulungi ndi wa National Unity Platform nze nkulira oluuyi oluwabula gavumenti mu kanso y'ewakiso mwami Museveni mutabani wo ne bw'ajja ku bwa president tetulina buzibu kubanga ali mu generation yaffe era nkakasa ayinza okuba nga naye ali soba nkakasa obwongo bwe buli fresh butuukagana ne generation gye tulimu ofundako ye naye nga si taata si bwentu bwe ŋŋambye generation gy'alimu ne generation gye tulimu etuukana era bw'otunuulira Muhoozi n'otunuulira ne Kyagulanyi Ssentamu n'obateeka ku kadaala kamu olaba nga minzaani yenkana naye tosobola kuddira muzzukulu ng'avuganya ne jjajjaawe eyo minzaani yeekubidde nnyo era okulaba nga mwami Museveni avuganya ne muzzukulu we eyo minzaani nkyamu nnyo obanga oddidde ejjinja erya kwota n'oliteeka n'erya kiro 5 kubanga Kyagulanyi akulaga
nti by myaka gya President Museveni nga ajja okukulembera eggwanga lino yali mwana muto nnyo n'okusinga ku myaka gy'akola ki kakati mu kiseera kino Kyagulanyi wabanga yalumya gavumenti eno omutwe nga yagizunza nga taddemu kamunguluze nolaba n'aboogezi ba poliisi nga boogera ebitakwatagana lwa omwana ono Kyagulanyi ono omwana musician owa ghetto owa jjo ebintu biri vice versa olwaleero nga tukuza independence Oluganda nga tukuza amenunula oba ameefuga ga Uganda nga tuli ekibiina ekiwandiise mu butongole mu nsi ezaakula President akuza olwa Uganda n'ab'ebibiina basobola okukuza olunaku lwabwe kubanga ffenna tuli bana Uganda tosobola kukitujjako Uganda nene ffenna tetusobola kuggwera we bategese population ya Uganda eri mu bantu miliyoni 45 tesobola bakuŋŋanyiza kololo abamu nga aba NUP bwe tugenda ku kitebe kyaffe ne tulukuza abeevudisi ne bagenda ku kyabo ne balukuza abajema n'abalala bwe batyo ndowooza ffenna tukuza independence ya muntu omu independence ya gavumenti yokka ffenna tuli gavumenti nze mmanyi bwe nkuza amenunula gange nyinza okukuza amenunula gange nga nsabira taata wange yali omulwanyi Biden naye nga yava mu nsi nyinza okukuza amenunula gange nga ndi ne maama wange eyasomera ku gavumenti Biden nga Makerere takola ki nyinza okukuza amenunula gange nga neebuuza nti naye abantu abafanga ebiyenje ddala mu menunula tusaanidde okugakuza mu mbeera ya kusanyuka oba mu mbeera ya kwekubagiza kati olwaleero ono Kyagulanyi Ssentamu amaanyi g'abantu yagambye nti tugende tukuzaama amenunula nga tusabira bannaffe abatuvudde ku maaso mu myaka gino 2-3 ngate bafiiridde mu kununula ggwanga abo banunuzi gwe olwaleero bw'otanzikiriza wadde okwakisesinga ofiisi zaffe tonzikiriza kugenda ku ofiisi zange oleeta abanaddiini bakusabire nange ndeese banaddiini kubanga banaddiini bangi oba mukutte oba temukutte eyo si ensonga abadde agenda kusaba biki era abadde agenda okusabira emyoyo egyo egy'abo abantu abaafa nga bafiidde mu struggle batuufu oba si batuufu bafiira mu struggle oba si mu struggle bakonebwa bakubwa amasasi oba seekyo ekyo kyekyali badde ekibuuzo mu kiseera kino buli muntu yamanyi waasobola okukuza independence y'okusinziira bw'ayimiridde waalaga ne wawaavudde kale programu entugikola olunaku olwaleero nga Uganda erina okuba nga ejaganya ameefuga okuva nga twali tetulina kwefuga wano mu Uganda nekujja ennaku z'omwezi nga 9 omwezi gwali gwa 10 naye buli kibiina kigeza kulaba nti kikola mu ngeri yanjawulo naye muna Uganda enenge gy'oyinza okuba ng'olowooza mu bino naye okujaganya kansala abuuza nti kwali badde kutya kulaba nga ameefuga kwekubagiza oba kusanyuka kulya bikyepperembere efaanaganako ng'eyo kansala embeera z'abantu nga gye bali wansi gy'oyitiddeko njagala osooka okwebaza n'okuyozayoza Obuganda yes bwe bwasooka olunaku lwajjo Obuganda twabadde mu bulungi bwansi tetwabadde mu bikyepere twabadde mu bulungi bwansi nga tusimba emiti nga tulongoosa nga twera nga tukilininga oba okukilininga kwe kulongoosa okuyonja so mu mbeera efaanana bwetyo bagabye n'obujjanjabi obw'obwereere we nebaliza obwakabaka bwa Buganda okubeera eriiso lya Uganda okututuusa ku kino nkiddemu kitegerekeke obwakabaka bwa Buganda
okubeera eriiso eryogi okututunuza mu kino ekyolwaleero nti obwakabaka bwa Buganda bukuza ameenunula nga tulongoosa nga tusimba emiti nga tukiriininga n'ebiranga bwe tugambye nga bagaba n'obujjanjabi obw'obwereere. Olwaleero obujjanjabi obw'obwereere bwe bwali badde kololo. Obujjanjabi obw'obwereere bwali badde ku bitebe bya disitulikiti za Uganda zonna ng'obujjanjabi bwa bwereere ate obutali bwa panado. Baali badde balongoosa abantu aniya ku bwereere. Baali badde bagaba galubindi z'amaaso ku bwereere. Baali badde bajjanjaba akafuba ku bwereere. Baali badde bakebera omusaayi gwa siriimu ku bwereere. Baali badde bagaba omusaayi ku bwereere. Baali badde bagema gundi bagema covid nga bwe bamulangirira nti olunaku lwolwaleero abo abatannaba kwegemya oba abateegemya nga bagema ku bwereere. Kwegamba lwali badde lunaku lwa kugaba bya bwereere nga mu byobulamu nga kugaba bya bwereere nga abanaku bakateeyamba nga bw'onoogenda Namirembe nga bw'onoogenda e Rubaga nga bw'onoogenda Ensambya mu bakateeyamba nga wano we tuli wennyini ekireka mu kirema. Kakati emmotoka za gavumenti zaali badde zamaze dda okutuuka okugabira abantu abo obuki ku bwereere. Naye olwaleero tugenda kujaganya kwogera President Museveni oba Mwami Museveni agenda kwogera Uganda gyevudde buli kiseera twalwana twaleeta twalwana nze saagala kumanya kulwana. Emyaka gyange sikyetaaga mu myaka 37 gyafuze eggwanga n'egyange gye nnina bw'ogattako 10 okiwulira seetaaga kumanya gye wayita walwana biki walwanirira ani egyo emyaka 37 okyambuulira walwana bassebo ne bannyabo kitu kyeno generation teyeetaaga kumanya byalwana ddi. Mu myaka 5 egyasooka aliyogera ku kulwana eruweero mu myaka 10 okyayogera ku kulwana mu myaka 15 kulwana ne mu myaka 36 okyayogera gye wayita gwe yayingira ng'oli mu myaka 45 kati oli mu myaka 79 nga bw'otugamba bwe tubanga bwe tulowooza nti giri 85 naye gijja emituufu gy'otugamba nti giri 79 bwe tuba tulowooza nti gyejjo era okyayogera ku lwana oluvannyuma lw'emyaka 45 ng'okutte eggwanga. Omwana eyazaalibwa mu 86 olwaleero alina emyaka 32 okyayogera ku kulwana ng'omwana ow'emyaka 32 alina omwana gwazadde kati okiwulira wa myaka 10 owa myaka 32 alina omwana ow'emyaka 10 nga kitegeeza nti yamuzaala alina emyaka 22 omwana ow'emyaka 10 aba ali mu P6 oba agenda mu P7 kitegeeza nti okyanyumya lutalo lwo teruliggwa. Twagala olutalo lusigale mu biwandiiko olutalo luteeke mu bitabo abaana basomeko luki nga bwe tusoma luli olwali olwa Ssematalo. Naye emyaka 37 tukyali mu lutalo twalwana Luweero twalwana wati kulwana naawo mu generation yeno ani yeetaaga okulwana kwo. Essaawa zino obwongo bw'Abannayuganda byanfuna byabwe biteredde bitya. Mafuta ga 15,455 diesel petrol. Luguudo lw'e Masaka lwagwamu emmere erinnye ebbeeyi okiwulira buli kintu ekikwata olwo kyafuuka kya bbeeyi luguudo kugwamu mafuta ne galinnya ebyo abantu bibaagala okumanya lwaki amafuta galinnya lwaki enkonomi etambula bweti okiwulira lwaki abantu balemedde mu mawofiisi nga batuuka emyaka egiritayalinga lwaki abantu abaana generation tebalina mirimu lwaki tebateekawo enkola egamba nti omuntu yenna agenda okukozesa omuntu olina okutandika omusasula bana baddeire yinkamu 2,000 okiwulira ebyo bye bintu bye twali badde tukola ki
naye olutalo ennyonyi zebonge Uganda terina sente polisi buli lunaku tuwandiika Uganda terina sente amagye tuwandiika bajeti yeggwanga ejjudde ey'amagye yesinga obunene security eyo generation si yeyaffe kati naffe tuwulira tukuze tugenda abaana baffe balamuza bifo mwe tuli nga gwe kansa ki ekisinga okukuluma ekisinga okunuma generation yeggwanga lino gye tulimu ne population eno nene nnyo naye ate esafalinze nnyo nze ali mu Uganda nengula uniti y'amasanyalazi siringi 99 ng'amasanyalazi gali wano naye oŋŋamba nti obulamu bwaffe tubutandikire okubeera ku masanyalazi nga tufumba ku masanyalazi okusanga ng'otemye ekibira oba olubaawo olwo olutalo kendeeza amasanyalazi ku independence eno tugambe nti ey'omwaka 2023 independent ya 2023 nga 9 ogw'ekumi President Museveni yasaze uniti y'amasanyalazi ku lw'Abannayuganda n'atuwa ekirabo tikati uniti y'amasanyalazi ya siringisi 45 oba 5 awo nja kufumba ku masanyalazi ne environment nji protectinge ntegerekesa bulungi jangu nga okwogera kwe kwabadde eggulo agambe nti enguzi tubadde tugirwanyisa naye tulemesezza kakati buli gwe tukwata mu nguzi bye tukukutte nabyo amakaago gagende sente zikomewo mu ggwanika lyaki okitegeera ekibataka singa tukakasa tiwafojinga ekyapa naawe woolina awawe wagula mu mirembe nawe watwalibwe tugatte kwabo bobadde onyaga bobonyabonyeza eno gavumenti yetaaga okuboggola kati ku nsiba gavumenti abantu gye babbamu oba abakozi gye babbamu esente twetaaga kuboggola omusajja yenna mu makaago bw'olaba amaka nga gatabuka olina kuyimiranga musajja n'oboggola amaka ne gatereera ntegereke olwaleero kye tuliko wano kyaggwanga kubanga tuli fuga kifuula nenge ate era kulina okweyongera nesinga watya bujja kumachanga mu byagala ne bichuuka olwoza abavuganya bayinzo kisamu ne bagamba tubitambulanga tubyagala kati kyangu nnyo sure kasoke nkubulire tulina okusala parliament yeggwanga namba ekoleki tulina okusala district za Uganda zikendere obungi tulina okusala namba y'aba minister tetulina kitwetaagisa kubeera n'aladisi na deputy aladisi oba assistant RDC omulimu RDC gwakola gwe mulimu chairman wa district gwakola gwe mulimu kao gwakola ntegerekeka chairman wa district ne kao emirimu gye bakola RDC gwali nokola ki kakati ate RDC lwakinyongereza akempekera ezo zonna sente parliament ya Uganda ngeri mu bukadde 3 buli mutwe bamemba ba parliament 5 baki okuteeseza eggwanga tekwetaaga namba y'ababaka okuteeseza eggwanga birowoozo mitwe bwongo abantu 100 parliament ya Uganda beetumala ntegerekesa bisoboka gwe woolowooza nti otemyetemye bu district nze kanteekewo bikola mpe ekyokulabirako district ya Wakiso yava ku mpigi bagisazeeko bagijjako Wakiso ne bagijjako Butambala ne bagijjako simanyi ani Gomba okiwulira ebyo dira district ya Wakiso giwe facilities zonna oŋŋambe nti erina uniti z'ebyenguudo 5 ntegerekeka oŋŋambe nti erina amalwaliro agali ku standard ya Kiruddu 5 kakati gwe yaligambye nti nkola buno health center 2 health center 3 health center 4 bwonna tumanye nti omulwadde agenda Nakawa omulwadde agenda Kiruddu omulwadde agenda Mukono omulwadde agenda Kira oba osazeeko buno obuntuntu buno obulala bwonna abantu biro buki
unit we waligambye nti nkoze unit 5 nziwadde district yemu zijja kukola wonna wali badde district zirongosa amagombolola gonna nti ojja kuba ne yingini yomu ne assistant yingini bifo kyokubera ne bayingini 7 ojja kubeera ne RDC omu mu kifo kyokubera ne ba RDC ne ba assistant RDC kwogatta diso giso piki ezo zonna sente za muwaki wa musolo viso simanyi okitegeera government awe yononere sente nebo malo bakendeza bano bone badda ku mirimu kyabalala oteekawo embeera ekozesa emirimu gya bulijjo okugeza mbuuza nga mirimu ki abantu badde mu agriculture abantu bwe badda mu agriculture eggwanga lijja kufuna sente nyingi nnyo nga tutunda n'ebweru nga tutunda ebyokulya tulunda ng'ebintu byaffe tubikola abantu babikola mu large scale abantu bagenda kukola amakampuni ag'obwannannyini ng'era bakozesa bano abaki ojja kwekanga nga bw'oteekawo embeera ennungi nga buli famire esobola okubeera ne kakampuni awaka ng'era bali bulungi nga bamanya nti wano bakolawo ngatto wano kakuba binyeebwa wali kabuwunga eno famire bali mu mwanyi bano okitegeera tetwetaaga nnyabo ate ng'omaze n'okuteekawo embeera nti myaka 65 fuluma ofiisi omulala akole ki ayingire lwaki emirimu ginaabula okay program ya independence naku z'omwezi limu enda tuli mwezi gwa 10 this is October mwaka 2023 endowooza ya kansala Kakooza Fred ne kansala akiikira abantu ab'ekibuga ky'Ekireka ku lukiiko lwa district ewakiso olaba bakulabira emitala mayanja abamu abantu kansala ndowooza mu mujjukira tukomyeyo naye mbadde nga mubanja tugenda kwongera kola programs ez'enjawulo era njagala okutumira nnyo Kakensa Ndugwa ya Dr. Kakensa Ndugwa nzalwa ya munene wane waffe Ekireka ate wa National Unity Platform Dr. Ndugwa weebale obuwagizi bwe mutuwanga muli wabweru eyo Kakensa Ndugwa Dr. Kakensa Ndugwa omwana w'olugave enzaalwa eyaffe yawano mu Kireka mwebala obuwagizi bwe mutuwanga National Unity Platform twagala tukyusa obukulembeze nga tetuyiye musaayi twagala tukyusa obukulembeze obw'abantu okweyagaliramu twagala tutuuke ku nnaku nga zino ng'olunaku lwa independent tugaba obujjanjabi mu district zonna nga bwabwerere twagala tutuuke ku lunaku nga luno nga tugamba nti ewiiki nnamba amazzi aga national water teri kusasula ng'abantu amazzi basenera bwerere amanye nti eno ye independence yaffe omuntu agifiiringe twagala tugambe nti olwaleero olunaku lwa independent omwezi guno Uganda mwe yafunira obwenunuzi amasanyalazi g'omwezi guno bw'ogagula unit ya siringi 3 ebintu bikendedde omuntu n'awulira nga you are feeling the independence in your mind. But now we don't feel the independence because the things are still as it is. Teri kikyuse mu mbozi yabagenda banyumiza. Njagala wa kamera. Otunule bulungi nnyo nga ngamba banna Uganda. Excuse me. Banna Uganda mwenna. Ekigambo menunula kitegeeza nti omuntu alina gafiiringa nga ye toganka kati kakobu kakatisi. Mumenunula munsi ezikuze olwaleero twalibadde tutuuka nga buli district erina obujjanjabi obwobwereere olwaleero buli district government badegenda gaba obujjanjabi obwobwereere abalongoosebwa aniya ku bwereere abalongoosebwa amaaso ku bwereere abagaba omusaayi nga bagugaba abajjanjabi ebirwadde ebya nga byabuki bya bwereere olwaleero gavumenti yali badde egamba nti tubawadde omwezi gwonna ogw'Okitoba nga uniti y'amasanyalazi ya siringi 3 oba 4 omuntu n'atandika okufiiringa independence. Gavumenti yali badde egamba nti amazzi tugalina wano tubawadde omwezi guno temugenda kusasula mazzi mmwe mwenna abakozesa amazzi aga national water amazzi nga gabwerere n'ofiiringa ki independence. Ne tosobola kufiiringa independence nga unity y'amasanyalazi siringi 900
tosobola kufiringa independence nga unity y'amazzi ya siringi 1,200 okiwulira. Tosobola kufiringa independence nga liita y'amafuta ya 15,455. Tosobola kufiringa independence ng'oluguudo lw'e Masaka okuva lwe lwagwamu we lwagwa kakati tugenda mu myezi 5-6 nga lugaanye okuggwa. Tosobola kufiringa independence ng'ebinnya bijjudde mu kibuga naye ng'abantu abawa omusolo bali wano Kampala. Emisolo gyonna egiyimirizaawo eggwanga giri wano Kampala naye ate wasinga ebinnya. Tosobola kufiringa independence ng'abantu emisolo gibali ku mitwe ng'ate abalala babawa taxi holiday. Tosobola kufiringa independence ng'abamu babasonyiwa emisolo abalala tebabasonyiwa misolo. Tosobola kufiringa independence ng'essente ezisolozebwa mu bantu baffe ababulijjo abawano okugeza mu kira bwe tuzisoloza tuziweereza mu gavumenti eyawakati ate bwe tuzisaba zikomewo eyaweereza ebbiliyoni okomyawo miliyoni 6 oba 7 tezina kye zikola. Tosobola kufiringa independence eyo. Independence gifiring ng'ebintu ebyo wammanga biri wansi omuntu nafiringa obwenunuzi obwo bwetwaze. Kale subira tunasuka olunaku olwaleero nyongera okujukiza aba Betty's Touch and Tibite studio abasangibwa ebuloba okusonga y'okunyirira makeup omulembe styling enviiri okutimba ku mukolo okupangisa gomas Betty's Touch and Tibite studio ebuloba enamba zolabawo ku kifaananyi ekiriko ebifaananyi bya makeup beto jabba mufunye bulungi nnyo. Suplex Gym basangibwa bweyogerere kavule kirinnya ku luddo luyitamu ngodde ebukasa ku nsonga ya gym buli kyomanyi ekya gym. Right now waliwo team eri e Kenya bagenze okulaba ani champion wa East Africa bagenda kulonda Mr Kampala ne Miss Kampala ku muzanyo gwa bodybuilding. Team yeri era nga Suplex Gym yataddemu akasente okulabanga abawagizi ebatambuza bagende badde tulinze bulinzi birabwe bagenda bate nga bakola ki nga bakomawo nabyo. Tongere jukiza ntukola airport pickups obokomawo mu Uganda winzo tukonako tujja kukisawa entebe ntukwaniriza ne tukuleeta bulungi nnyo nyini ddala pake wake wa mu ku mulyango. Kansa wali obugambo busuubiza abantu okusuubiza tetukyasuubiza twagala kukola. Bannayuganda ab'emikwano abagalwa tusaba mutuwe ku mukisa nga aba National Unity Platform mutuwe omwaganya tugatte toffaali nga tukyali fresh, tugatte toffaali ng'obwongo bukola, tugatte toffaali nga tukyali n'amaanyi, tugatte toffaali okujja Uganda weeri okujongerako ettoffaali wawe tulaga. Bassebo ne bannyabo yenze Kakooza Fred the man ate era nga ndi chief whip wa National Unity Platform mu council ya district ye Wakiso. Mbagaliza birungi byerere nga Kyagulanyi ye president w'eggwanga. Buli omu muntu ku muntu kuyega gw'okuyega, mukyala ku mukyala kuyega gw'okuyega, mukulu ku mukulu kuyega gw'okuyega. Ekigambo kimu National Unity Platform ku lwa people power. Mbagaliza bye munjagaliza mbeere ng'eggwanga likyuse nga tusobola okukyusa eggwanga ne tukuza independence nga buli kibiina tukikkiriza okukuza independence nga bwe kiba kiraba ebintu. So si kugamba nti National Unity Platform offices zaabwe tuzikutte bo tebalina kukola kintu kyonna wabula eggwanga lirina okukola naye nga amasannyalaze gali waggulu, amazzi gali waggulu, obubbi buli waggulu, enguudo nkyafu mu kibuga ebinnya biringa ebinnya. Olwo tukuza independent. Mutugamba ki? Kiki kye mutugamba e Kampala akitegedde kubira mu kamengalo? Kale atakumira mpera bankumire ku kamera mbadde ne Maira Angel tujja kubanga twongera okukoma mu program zaffe enda tutandise. Bwe tufuna gap oba ina kyagala tuogereko oweereza aka message ku namba zolaba oba no comment no wandika mu comment section tugireka waawo. Tujatandika ndoza kansa n'okubeera live ndoza ku TikTok tuba tuzinga tukola program nga tulikanga babeera batugoberera live babeera batulaba nga babuza ebibuzo byabwe. Nze Sonko Muhammad Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka ogenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe
waabwe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 7 9 7 oba noti 7 8 29 52 155.